Ochala wa programu omuntu w'abantu. Ochali mulabe mulungi jukira tuli mu kitundu kya fe ekisembayo ekya programu omuntu w'abantu ne minister Nyombi Tembo. Achagenda maso nga atunyonyola minister. Problemu bwo buno bwa bulijjo kintu kicho singo okunyomerwa ngo joko genda ko mu governor udde bwo bweddembo olaga ko wa. Obudde bwange bweddembe nzera okujja ko nga ngenze ko nentula ko ne bannange ntunyumya embozi ya fe ntunyumya ko embozi. Sera byemba nabe bitono nnyo kwa sisina kuba nabyo. Nenze sera byange byemfisa ngera ngendere omuchalo nembera ko miti jange ndi mulimi wa bibira nembera ko mumbuzi zange zinyumira nnyo nokubera waka n'abaana bange bye bintu byensinga era mbera nnyo ku TV okwo nenda ba program na documentaries ezo minister nga twaze wano mu byokulya kamere ki akasinga okuddaabiriza Emmere yange esinga okunkola obulungi ndya kalo n'enkoko boiro oba ekyennyanja emmere yange gye ndya kumpi njirya emirundi etaano ewiiki ye muziki wa wano ewaffe akolera muziki wa wano era gwe mpuliriza mpuliriza muziki wa wano ne muziki wa bazaire okusinga ennyo era muziki omulala mpulirayo lumu na lumu buyimba ki obwana osinga okunyumira obuyimba obwana obusinga okunyumira bwa mutabani wange Jose Chameleone ne mwanyinaze Juliana Kanyomozi bampisira ddala bulungi obulimba bwabwe ennyo waliwo kano akakuba Juliana oyo guno munyo ono munyo gwennyini akotekandeka wansi obwa mutabani wange Chameleone nabo mbwagala nnyo waliwo batabani bange aba good life abo balina ke bakubye obudde lwakakubaako ne bwemba mu mmotoka nga nvuga bakusidimanyi nogenda nga nkyezakyezaamu bunyumira nnyo abanyumira ofcourse n'abayimbi abala abaana bafe abajja upcoming musicians bonna banyumira sooka ndi musician nyimba ezo nzimanyi bulungi nziwuliza ofcourse eza frigo zonna zezo tewali luyimba lutanyumira lwa frigo okuva ku zaabwe enkadde paka ku mpya kubanga eyo mwa frigo okujja ku wiikendi nga siri uganda obanga nalwadde siyinza butagenda mwa frigo okujja kubanga nina emirimu nga gindi bubi nnyo naye era bwe ntuuka essaawa nga mukaaga awo njireka nenvuga nemmala ewaakira essaawa bbiri nenkyezaamu nenkomawo so muziki wa frigo mbadde nzina frigo okumala emyaka 24 olumu every weekend olumu nga ngenda Friday ne Saturday so frigo mwagala nnyo nnyo in fact is number one bana abalala nibalyoka badda honorable biki bintu ki ebisinga okunyiza mu bulamu ekintu ekisinga okunyiza mu bulamu kumpaira biki ebisinga okusanyusa ekisinga okunsanyusa kwe kubeera awo nga ntuukiriza ebintu bye neeyamye okukola mu mutima gwange of course okulaba abaana bange nga bakula nga basanyufu kimpa essanyu pitirivu ate moment kye yali esinze okunakuwaza n'ogyevuma I think eyo zibaddewo wano recently ndowooza lwe nafiirwa mukyala wange abruptly mu accident ate nze nyininyini accident nenjyesangira nga yakagwawo nga tewali agiŋŋambye that was top tewali kisobola kusinga ekyo it was so depressing kikyali kya mutawaana nnyonyonyo siyinza kikompeyaringa ku kirala nina ebintu bingi ebinguddeko nfiiriddwa bakadde bange ekyo nabyo biri awo by'amaanyi nnyo naye ekyo kyo ate kyali mu kategore yaakyo minisita Nyombi Tembo tumulaba wa mu myaka etaano mu maaso definitely bwe neesimbawo kati nempitamu ngera wenja okuyitamu kyemanyi obulamu nga weebuli nteeka okugenda mmaliriza PhD yange mu economics bwe mmaliriza PhD yange nja kuba ntandika okutandika okulaba nti nkendeeza
ku politics. Ngatuna tiro kumaliza program. Mm. Ebanga lyo maze mu politics. Mm. Obane mbula mu bwokola bichi bwe koledde. Wow. Kalo nabade kusaidi yange. Nabade kusaidi yange. Nyinza kugamba kimunti omuntu ebintu byali koze ku myaka jange. Because nina degree kati ekyo giti abaana mbazadde abaana mbalina webali olungi eti nsobodde okufuna wensula wembeera wembeera amaka eyo nawo ti nsobodde okukola mukyalo ewaffe gyensibuka okukola ebintu ebyensibo ebiyinza okumbezaawo nga nkaddiye ekyo nakyo tikweri so omuntu ebintu byalina okukola mu myaka gyendiko mbikoze omuntu yenna ngaayogera ku minisita honorable byonna byoli byo mbitembo biki byowulya byewandiyagadde omuntu akwogereko era aleme kwerabira ekyo nno kizibu kubanga nze simanyi kimu kyemwayagadde kunjogerako era ekyo njakirekera abalabi nambagamba kimu nti nno bwe mbanga munjogerako munjogereko bulungi ng'ate mumpima nti nange ndi muntu nawe olinayo gwewegomba bangi ku nsi abantu beneegomba tera nnyo okwegomba abantu abaagala ebintu byebakola with passion definitely mubalamu omuntu gwe neegomba ennyo of course mu byofuzi mukama wange Yoweri Kaguta Museveni kubanga abadde consistent mituli na byakola ekintu kyekyakola akyagala ate si muntu wa bungodingodi akipinga ekigambo kye mu bantu abataliiwo ate be nafuna omukisa nensisinkanako waliwo jeno wa amerika yanfaako omwaka guwedde nga nti yanfaako namubulamu n'erinnya lya mutawuni wange jeno norman swascoff eyalwana olutalo lw'okujja iraka mu kuwait oyo yali mukwano gwange nnyo era ye muntu omu gwe nagenda nali olumu nga ndiko gyendi nebagamba muntu kigwe olina okusinkana nembaga nti omuntu gwe naali agadde okusinkana nasinkana jeno norman swascoff era nenfuna omukisa nemusinkana yali musajja nga ali weero talented he would tell you that in order to attack a position you should have a ratio of approximately 3-1 in favor of the attacker and in order to attack a position that is heavily dug in and barricaded such as the one we had here you should have a ratio of 5-1 in the way of troops in favor of the attacker omulavi wase muweyo ebigambo ebimusibula mikwano gyaffe bwenna abatulaba mwebale nnyo okutwala obudde bwonna mutudde nga mutulaba byetwogere tugezaako nnyo okubifunza naye tusuubira nti tewaliwo kyetuyogedde kitali kyamazima ng'ate n'ebintu byetwogedde oyinza okuma okulowooza nti lwaki awayiseewo nekino naakyogera nga tulowooza nti no biyinza okubaako lesson gyebiyinza okuyigiriza atulaba nomanya nti negundi awo yayitawo so nange oba mpiseewo abantu abo bayitawo ate era ne bayitirirawo ddala oba abantu balemwawo nabo ne balemwawo ddala so ebisobye oba olulimi weoluyinza okuba nga luseeredde muyinza otusonywa naye byonna tukikoze olw'okuba nga twagala tusharinge tugabane nammwe bye tulowooza nti nno abakulu nno badde bayetaaga mubimanye wewaawo neyanzisa nnyo okunkyaza minisita webalejo bwetyo bwe tutambudde omulungi eyatambula nange okuva gye twatandikira okutuusa olunaku olwaleero webale nnyo byonna by'otegedde webale nnyo byonna by'oyize njega tusenkane sande ejja n'omuntu omulala nsigadde ndisanyu robina mweruka puroguramu y'emu muntu w'abantu jjukira puroguramu eno ekuddibwamu ku lwokutaano ku ssaawa 5 zennyini era nayo tusaanidde gisuba mukama katonda kuume sula bulungi era weraba obadde olaba program omuntu w'abantu bo ng'ewagiddwa akansali marika kale powder kasange mu supermarket zonna n'edduuka erikulinaanye ne uganda matters university enkozi yesettendekero eyeesigamye ku nzikiriza nga yakakasibwa mu